Senga ennaku 14 ziggwako nga sifunye answer. Ensonga z'ensimbi 5000 omuwala Shanita Namuyimbwa amanyiddwa nga Bad Black z'abanja ba minisitule y'ebyobulamu zongedde okulinnya enkandago. Kati Bad Black abuulidde bannamawulire abamusanze mu maka ge e Butabika mu ggombolola y'e Nakawa mu Kampala nga bw'awadde aba minisitule y'ebyobulamu nsalesale wa nnaku 14 zokka okubeera nga bamusasudde ssente ze oba si kyo bakuttunkira mu mbuga z'amateeka. Tumaze obasavinga notisi batuddemu bave mu bintu by'okugamba nti ndi volunteer. Nze erinnya lyange si nze Charity, bampita Namuyimbwa Shanita. So legal team yange egenda kunnyambako okuseekinga justice. Justice weneegaana, nja kugenda mu East African Court, mujja kumpa ssente zange. Kino kiddiridde akalanga akasibwa ku mikutu gya TV egy'enjawulo nga Bad Black akubiriza abantu okwetangira okukwatibwa akawuka ka coronavirus, naddala abakazi abalenga akaboozi abakazibwako erya neeko obutasemberera baddereeva balukululana kubanga bazuulibwamu obulwadde. Basaba obutakkiriza baddereeva ba trailer kubakwatako wadde okubasemberera. Kyokka ku mawulire agataliiko nfufu olunaku olw'eggulo, Richard Kabanda ku lwa minisitule y'ebyobulamu yategeeza nti Bad Black kino yakikola mu ngeri ya mwoyo gwa ggwanga nga bwe gwali ku bantu abalala bonna abazenga bakubiriza abantu okwetangira okukwatibwa obulwadde obwa COVID-19. Bw'otunda obubaka obw'enjawulo bwonna, temuliimu muntu yenna minisitule gwe yaleesuubiza kuwa nsimbi oba gwe yaleesuubiza nti egenda mutuusa mutwale wa president. Naffe Bad Black y'omu ku abo. Busimanya bampa akasiimu, nawandiika wanga mukampa esaati ya NRM yiino. Temugamba mbu nali volunteer, tekiriiyo, tekiriyo, tekiriyo, temusobola. Njagala ssente zange, njagala 2 million. Kyokka Bad Black ajjukiza baminisitule nti ye sinnakyewa nga banyonyola. Uganda mwenna mummanyi ne byembeeramu, scandal ziba za ssente. Nze sisobola kukolera bwerere, siri charity wano mu Uganda, sirina kintu kya bwerere mu bulamu bwange. Ategeeza nti aba minisitule okumuwa omulimu guno bayita mu kitongole ekimanyiddwa nga Precious Limited nga bamusuubiza okumuwa ensimbi n'oluvannyuma okumusinkanya Pulezidenti Museveni nga bw'akkaatiriza. Abasindika broker waabwe okujja mu maka gange n'akwata akalanga ako ne bansuubiza okuntwala ew'omukulembeze ansasule ssente, oluvannyuma ne beekyusa. Agamba nti yakola obulango bubiri okwali akakubiriza abantu okwambala masiki nga kano kaali ka bwereere, nti era ye ssente ze azaagala. Nakola akalango ka masiki. Mukola akalango ka masiki ako, ekyo kyokka kye nabawanga volunteer. Ekyokulagira bamalaya bave ku kkubo kyalina okusasulibwa. Ategeeza nti ku bisuubizo byonna ba minisitule bye baakola yaweebwako saati ya kibiina ky'NRM ssaako n'enkofiira. Bw'atyo asabye minisita w'ebyobulamu Dr Jane Ruth Aceng n'omuwandiisi ow'enkalakalira Dr Diana Atwine bamukoleko. Taaga okusasulwa kubanga nkulidde wano Kampala, Kawempe wali nenzija, kati ndi eno nzadde, nina abaana bana. Sisobola kukkiriza Atwine oba Aceng oba SP oba ani kulya sente zange. Asabye Pulezidenti Museveni okwekenneenya abantu abamuli ku lusegere kubanga bangi beesiiga ebizigo naye nga tebanaabye era bakondo bennyini. Kitiibwa omukulembeze w'eggwanga, so ensonga zino njadde ozituusa ku table nti abantu eyo bajja ne bakuleetera proposal mu Bad Black twamuwadde ssente, bamalaya twabawadde emmere. Tetufuna, ssebo, tetufuna. Bannamateeka ba Bad Black nabo baliko bye boogedde. Endo okwabaga gwe tuwabira gavumenti gwakumenya ndagaano, mu luzungu kye bayita breach of contract. Instructions tulina za kusaba gavumenti emusasule sente ezitakka wansi wa 500,000. Joseph Innocent Senfuma ne Shamshadi Nalujja be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.